dawud alaihi ssalamu allah mwana wattu yali yamuwa nga nookulamula obulamuzi kwokka nga akozesa enkola eyokwa bwemubam bwe mujja babiri nga mukayaganye yasonga ngamwomo bwati naga nti gwemusobya kati abantu nebatandika okwemulugunya ebaga nti e oba oli aba muntu we nga ayagala kumusanyusa lwaki bwe mujja tawuliriza nsonga n'asongamuuinaye ate nga kyeyalingaalamudde nga kituufuabantu olw'okuba bemulugunya nnyo allah subanau wataala n'addira kati ate n'akyusa ennamula nabbi dawudi gy'agenda okukolerako n'amuteekaku namula endala yeriwa nga dawudi bw'aba agenda okulamula abantu abatwala mu kiwonvo ba mukyererezi bano abasowaganya ababiri n'abagamba nti mutunuuligane nebayimirira ne batunuuligana aati bwe baayimiriranga olujegere ne lujja wakati waabwawo ne lubasemberera kumpi nnyo kati dawudi ng'abaga nti ani akakasa nti mutuufu bombi nga balemerako nti nze mutuufu bakaayana nt ae mwembi muli batuufu naye olujegere olwo lugenda kusalawo omutuufu y'aliwa n'omukyamu y'aliwa ny n mukyamu yemayi n'omutuufu yemayi

amutwaliriza kubanga olwo allah yali ayagala kujjawo dawuda ate nga ayina gwagenda okuleeta nagenda nga amukendeza kati dawudi aahisaam lum aba atudde alim atudde kubanga ejjukira yali kabaka ate nga nabbi kati mu kabaka lubeera lubiri akati aba ali mulubiri atudde newaja abasaja babiri nebabuuka ekbagwamunda teyayisibwa bulungi n'ababuuza nti abange ntie amateeka g'okukyala omuntu oyitira ku mulyango n'okonkona ne bakubuuza ggwani n'oddamu nekyoyagala ne bakukkiriza n'oyingira naye mumenya amateeka g'obugenyi muyinza mutya okubuuka ekikomera kyange kyebaava bamugamba nti mukama waffe tukusaba otusonyiwe naye twagadde tujja otuyambe otulamule ono omusajja onoono kati omu naatandika naga nti otulaba tuli babiri ne baolaba tubuusa ekikomera nayeonoomusajja gwolaba onoa musajja oyo dala abatandyaza amaanya nabbi dawudi yabatunuulira bwati naseka kyeyava agamba nti mubutuufu omusajja oyo aba ayagala kulyazamanya senga ddira endiga emu gyoyina ate naye nakuperereza aberenanayyaabere nendiga kikumi nga gwe toyina apaana kyeyava ayogera nagamba nti abantu bangi bwebagatta bisinesi bamaliriza abamu balyazamanyiza bannaabe okujjako abatona ennyo dawuda bwamala okulamula atyo yagenda okulaba nga babadde ayogera nabo tabalaba namanya nti bamalayika kati allah subhanahu wataala mwana wattu yawoninga dawuda ku nsonga eyo navuga nti owanga edawuda nti beera mwenkanya mukulamulakwo tolamulanga nga tosoose kuwuliriza gwakawala nakalenzi bajja kulowooza nti ogudde olubege sookanga n'owuliriza ensonga naye nga bwe kiri bwekityo kale nkusonyiye allah n'amusonyiwa era ne dawuda n'beera nga yetondera mukama wo kuba nti akoledde ku nkola allah subhanahu wataala gy'atasiima kakati ebyo byonna allah subhana wataala yabitunyumizaako mu suula eri mu qurani ykikitiibwa eyitiibwa sura tuswadde 28 mu suula eyo eyitibwa swaadi tujja kutunulako okuva ku aya 21 8:21,'okweyongerayo allah agamba billahi minashaitaani rragim agamba nti wahal ataaka nabawu lkasumi amawulire gaabo abaali bakaayana wagafunako i tasawaru lmiraba mu kiseera we baabuukira ekikomera yogayoga nga bali munda ihi dakhalu ala dawuod mukiseera we bayingirirewanabbi dawuda fafazaca minhum n'abeera nga yabatya kaalu ne bamugamba nti la takhafu munnanga e daawuda totya khasimaani tuli abakayaganya ababiri baga baduna la badin omwayagala kulyaza manya munne fahkum bainana bilhaqi tuzze wano otulamule naye ngaolamuza amazima wala tustit era togeza newekubira wahdina ila sawai sirati era bera nga otulungamya tutekere ekitufu ekyokukola tutebe mukuba etufu tukoze tutya omukuba okyava tandika naga nti ina hatha ai ono muganda wange lahu tisun watisuna naaja ayina endiga cyendamu mwenda waliya nacajatun wahida naye nze munnange nyina endiga emu yokka faala aina ayina ecyendamu omwenda agamba nti akfirniha waazani fi lkhitabi angamba nti niyeyo nayo jinyongeze nayo mbera enganze embera nayo naye munnange okusinziira ku njogera gy'ayogera anaatera n'okumpangula antwaleko endiga yange enu dawuda bwe yabatunuulira bw'ati qaala dawudi n'agamba nti lakad zalamaka bisuaali naajatika ila niaajihi mu butuufu abaakulyaza amaanyizza okuddira akusabe endigayo ate naye agigatte mu ndiga ze waina kathiran min alkhulatai naye bangi nnyo abagatta bizinesi layabugi bacduhum ala bacdin bamaliriza nga abamu balyazamanyizza bannaabwe ila laina amanu waamilu asalihati okujjako abo abanywevu mu bukkiriza ate nga bakola nemirimu emirongofu wa kalilun maahum naye batono nnyo abagatta bizinesi nebamaliriza nga bacyakkanya wazanna dawud dawudi bano bwe bamba amala obalamula ebav nagenda okulaba nga bayogera nabo tabalaba waannwdbabadde ayogera nabo tabalaba waanna dawodi dawudi mulinaafunamu endowooza annama fatannaahu nti bali ababiri abazze mu butuufu babadde bamugezesa fastagfara rabbahu bw'atyo n'wanika emukono asabe allah amusonyiwe kumbera eyo jyataddewo wakhara rakia wa anab era yakka wansi okakkana nga dawuda akutamye kulwolkulwokuwulira nti mutuufu kyakoze tekijja yakutama namaliriza nga nokuvunama avunamye kulwa mukamawe allah era nga yetonda kwekyo kyakoze allah subhanahu wataala agamba fagafarna lahu dhaalika ekyonno twakimusonyiwa wa inna lahu indana la zulfa wa usna maabin ewaffe nno ene wange allah alina ekifo eky'okumpi era n'obuddo obulungi kati allah kyava amugamba nti ya daawudi okkusonyiwa nku sonyiye naye munnange eddawuda inna jaalnaaka khaliifatan fi l ardi nakufuula omusigire ku nsi obeerenga ggwa oluŋŋamy abantu abo binanaasi bihaqi fuba nnyo okulaba nga bw'oba olamula ababasoowaganyi ng'okozesa mazima wala tattabii lhawa ebyokwagalako tobiteekamu ti olw'okubagundi ono naye gwe kozesa amazima obalamulefa ekyo bw'ona okozesa okwagalako ojja kulaba nga kikubuza ngova ku kkubo lya allah yayagala ina allahina yadiluna an sabilillah abo abava ku kkubo lya allah nebabuza nebateeka ku kkuba eddala lahumu adhabun shadidun ekimonerezo bakufuna nga kikakanyavu bima nasu yauma alhisabi olwokwerabira nti balamula bwe batyo naye wali yato olunaku nabo olwokubabala ebyo byonna allah subhanahu wataala abitutegeeza nudaaamkakati mukwano nabbi dawuda ono waliwo ekyaliiwa yali agenda mulutalo kubanga dawuda yalwana entalo nyingi nnyo ate nga n'abakyala yawasa kikumi beddu dawuda yawasa abakyala kikumi nga dawuda bwenamubategezeza allah yamukkiriza nawasa okuva kwomu naye dawudi abwe yali akyalina abakyala 99 wabalukawo olutalo olutalo olwo lwabalukawo kigambibwa nti yalina omukyala gwe yali yeegombye nga dawudi ayagala kuwasa omukyala oyo kyokka nga waliwo n'omusajja omulala nga naye ate ayagala kukola kye kimu kabaka ayogereza ate n'oly omulala naye ayagala kuwasa mukyala oyo dawudi kyava ayita omusajja oyo naamuga nnaye owange nti janguwano n'amufuula komanda wegje nua nti a kati ge ogenda okukulembera ejje kigambibwa nti goba okulembera ejje lino mugende omusajja olwagenda ne bagenda mu kulwana baalwangayo nnyo era okukkakkana omusajja oyo eyafiirayo bw'amala okuba nti afiiriddeyo dawudi n'asigala yekka kyavaawasa omukyalo oyo oli bwe baali baliko ababiri dawuda n'amuwasa n'abeera ng'aweza abakyala kkum0 era omukyalo oyo baali bamuyita oriya oyo nno yoazaala nabbi wa allah ayitibwa suleyimaani mutabani wa dawuda dawuda agenda okuzaala suleyimaani nga dawuda ayingidde emyaka 8nmusanvu ngaabuzaayo emyaka kuminesatu ave mu bulamu buno obwensi kati wali bamalayika abajja baali bazze okulaga nabiduda nti kiri kyeyakolaalamuena bwenkanya kwekumuletera kiri ekifananyi kati ye dauda kyeyawali alla yali amugamba ntiosalanga gwakawala na towulidde gwakalenzi kati ye dawuda olwokuba yali ayina kiri kyakoze wazanna dawudi yeddawudi kye yava alowooza annama fatannaahu nti aa abali bamalayika bazze mugezesa ajjukira insidenti eri fa stakafala rabbahu amangw agoye ne yeegayirira mukama wawaamusonyiwe era ne allah yamusonyiwa kati dawudi yakirila etinga n'okuba nti ye yalina abakyala 99 ate abeoli eyali ayagalay'o1u ate bweyamukwata nmufula kamanda nagenda afiira mu lutalo kati ate nadira oli era nmuwasa nmugatta n kekiriekyendia ulna kati ate nyogera ebigambo n aprrezaon rndiaemimtamalaika kbbabamugezesa era dawuda ye yenyini yagamba ta nti abakulyazamanyiza okubeera nga yaayina endiga kyend mw9nda kati ate nga akuperereza neryo endiga naye ogikwate ogimuwe ye insidenti eri wallahu alamu kakati mukwano bwatyo dawudi olugendo lwe lutambula ajjukira abakyala kikumi omukyala waasemberayo ddala ayitibwa oria yeyazaala omwana wa nabi dawuda ayitibwa sulaimaani oyogowulira nga bagamba nti king slomon kakati mukwano nja kukusaba olwaleero tukomaawo tujja kwongerako olunaku olw'enkya lwenkakasa nti lulaku lwa iidi fetujja kweyongerayo nga tusoma era nsaba allah subhanahu wataala atuyise mu lunaku luno olusembayo kuba ebintu byayo byalwo biba bingi omuntu bam bye atandika okulowooza naakubakuba obufananyi nga bwabolezaawo naye buno obufananyi bwayoza ngaalaba ali kunyama alya aliku ttooka alya asolobeza awuzeyo kasooda wuyo naye mwana wattu agenda okutuuka enkeera nga ebifananyi byonna byeyakubye ate nabyolezaawo nga tebyavuddemu bulungi ngaenyama tagifunye naakatooke takalidde nokusolobeza tekubaddeawo olwekyoabluganda mube bakisa ku lunaku nga luno waliwo abantu abagenda okufaanana bwe batyo nga yakubyedde obufaananyi bwe n'abwolezaawo kubanga tugenda kubeera waka omuntu ono takyalina ngeri gyagenda kuyiiya okujjako nga waliwo abamukwatiddeko ekyo allah kyeyagenderera n'atulaalikako zakaatlfitiri ng'alaba waliwo abantu abajja okukuba obufananyi babwolezeewo naye akafananyi anaagenda okukoza bwati nga tekavuddeeyo nga bweyabadde akagala ngaenyama tagifunye kubanga olunaku olwo nabbi yayogera kukiyitibwa zakafitiri nagamba nti zakatfitiri ezaka eyo eyobubumbwa oba eyitibwa zakatl abdani zaka eyemibiri gaffe nga tusasulira olugendo lwetutambudde omwaka omulamba mukwogera mukulaba mukuwulira mukutegeera mukutambula mu kukwata olugendo olwo lwona lututambudde nga allah yalututambuza okubeera nga tubaako kyetukwata kebayita zakaatulufitiri kati zakatlfitiri zakka y'obubumbu eyo gweokugikwata ogiweeyo nabbi yaleeta essanyu nakugamba bwati nti zaka eyo gyokutte n'owaayo tumatun uhat iswaimi esoka kukolera ddala kuggwa omusiibi neetukuza ggwe nekamala bumazi ekutukuza muki minalaawi mukubalatabalatak wakoze ngaosiiba warafathi nagagambo gewamu kkodde tetuja bigiriza nni ebigamboamb by yona bewayogedegeeona alla agamba nti wabyogedde ngaoyina obulumi naye ate byonoona ekisiibo kyo kwatayo kyokwata necigeru bakitubulira kilo biri nekitundu oba mucere oba matoke oba bumonde oba makuroni obaki byonna ecigeru kiba oba kawunga kamuwogo oba kakasoli oba mayuni oba ci fetulinavariates tulina bingi kwatamu io rnkindu naye nga ekisinga obulungi kumulembe guno nkkozese nyo sente kuba omuntu oyo gwolaba oyo si kirungi kumuwa mucere ate n'agenda naagutunda ngaomuwadde omucere aye tajja kusobola kuba nti afuna akanyama amagezi gajja kumuggira atunde ate tasobola gutundira ku beeyi gyemwagubaliddeko ekitegeeza nti kiri kyewamuwadde gwekeenyini oba ate kikendedde kuba tewakozeseza nkola ennyangu eyokugamba nti katumuwa kash afunye emitwalo eaano nagenda nagulako akilga oa nomatoba bali bamekakasabanasika kuifi nebaorobea nagulayo akla oie nayeyayiya abanch omatok nbulala obumonb eamba olnau olwonabiyagamba nti mubafuula abatali betavu kulunaku olwo aleegenda kulumba bikomera byabagagga at abagagga obutajja wamweyo mukwate bano mubatebenkeze omusajja ajeyoakatebe kamwasajjute akatuleko bwati asaleko bwati ngaamanyi nti ajja tiwali afumba esawa yona basosotola nalioka cyekola essanyu eryo lyona lyomuletamu lyerikusanguzisako wali bino ebibyo kati allah kyaganti tuhuratun lisswayimi esooka ggwe nekutukuza n'ekamala bumazi naye wa tuumatun lil masaakiini era kiba kyakulya ekyolunaku olwo ery abo abafuna mpola baleme genda ate kubanga batambula nga bagenda basabiriza